Kitegeera? So Junior, full figure yakwogerako. Ah, full figure anoonya talkability. Sina budde buddamu full figure naawe. Kati kati full figure ano teyavuma Kasuku. Full figure anoonya mawulire, yagwa. Ekya bw'atayogera ku Junior, ayogera Kasuku, bw'atayogera Kasuku, ayogera Saimo. Kati full figure bw'omuddamu oba omuwadde amawulire. Kati ffe twasalawo okusirika. So full figure oba njogerako bata, full figure yagwa, talina kiddako, abeera kusula Motors ng'agaya mayirungi. Kati muddemu ki? Amanyi ne visa weetunula oyo yali atuddeko mu nnyonyi. So at times mutuleke. So n'olwekyo wano yavuma Kasuku full figure ng'anoonya talkability, nalowooza Kasuku. Kibi nnyo okuvuma omuntu n'atakuddamu, oba oswadde. Kati Fuluminyo yaswala, era kati yasigala kulopompoka. Hey, Saimo, va ku mwana wange. Gwe full figure, abaana b'abantu bovuma bo si baana? Olowooza ababo be baana? Totwasamira naawe. Gesikasike gesaima, muve ku baana bange. Yasamira muli wano. Wano full figure gwasinza okutyobola abantu ku social media. Owemudde abato, owemudde abakadde, owemudde abakulu. Oliawe weefuula moralist, otwasamira naawe. Nze nagamba, nze full figure namugamba waba alina amaanyi akwate ensi. Arrest me. Lwaki okwata basefuko? Siriiwo. Ajja amanyira Kasuku. Kasuku yakoze ekintu kiba kita contempt card. Kasuku tasobola kuddamu, era wafiiridde mu firimu yo. Mbwadoloza bagenda kuddamu ne Saimo. Kati full figure kyekyabadde kikutwala ewakulamu? Oli looya, onoonyeza nnyo amawulire, onoonya comeback. Luli wali omanyira kakalaamu. Nze binkole. Nze mbeera nnyo ewa misaaki. Kale full figure, jankole bye wakola kakalaamu, nkukube ne Museveni gyali ati oba omulinako oluganda. Gwe full figure, nsobola okukuba ne watabawo nakyetuukako. Eri mu State House wayokya, wayokya, wavuma abali mu gavumenti n'ovuma ba prime minister bonna bakwetamwa. Akwatiridde ali ogu Eunice Kakande, akulire ba presidential advisor ne baradisi yekka yakyakwatiridde. Kale ddayo olabe Museveni. Tomanyi gyasula nekakati. Ddayo oli ku bantu omanyiro. Yasaamirira, yasaamirira abantu bali mukwejja mu bwavu. Oli kusula Motors, otubuulira obwana sipokesi yakuzaalamu omwana. Oli awo weekaza. Nakola oli ku Soloti nga ndi Dubai ng'omanyira manyira. Omanyiko ki gwe, mbwa y'amalaaya gwe? What do you know about me? Yasamira muli. Nze gwe full figure soya kumanyira naawe. Nze soya kumanyirwa bategeera ne bamalaaya bamanyire. Nze Junior, nze aze ndi muzibu nnyo n'okusinga nga bw'ommanyi ggwe. Aye ke nafunamu kutwanya, onankola ki? Era ojja kusigalawo kusula Motors, owemule bye wasigaza. Aye nakulaba omanyira Kasuku. Olowooza Kasuku alina obudde bwoggwe? Bonna baakuta. Osobola okwemalako emikwano lwa mbeera zo mu nsi. Osobola okwefuukira ekizibu mu nsi, osobola okwefuukira ekizibu gwe kennyini, empisa zo weefuukira ekizibu. YouTube kyakyakukyaza mbw ali kusoloti ewa Bujingo. Naye nno n'abantu nabo balondobeza. Kati Bujingo ku bizibu by'ayina oteekeko ebizibu ebirala, oyo naye bamuwa omulimu. Kasuku tajja kuddamu fiira mu firimu yo. Full figure, you are looking for relevance. Teri kyabadde kikutwala wa akulamu. Aye looya, aye looya, buli gwe basibye full figure gwasooka. Oli looya gwe, manyi n'okuwandiika erinnya lyo tumbaavu. Yali wali ku Soloti ne kano kani akakasajja aka akakadde akalwala enziku. Yani oyo Senkubuge? Gwe Senkubuge, myaka 50 tonnalitayalinga, okyali ku musala gwa 500,000. Nange Junior gwe sitasobola kukola. Nze Junior osobola okunzija ewange munyende ku TV mwe basasula 30,000. TV za Uganda zisasula. Singa emusikasi afaanana ng'embwa. Mbulirayo omugagga akola ku TV ng'ogyeko bano bakasuku abalina bye beekoledde, basayimo abalina ku zi YouTube. Bwe ba TV zayisasula, lwaki balina YouTube? Guno, don't be stupid. Tunda mayirungi go wali kusula Motors, totwasamira. Avumye omwana wange, avumye omwana wange. Baana bameka fulufiga, baana bameka be wakavuma ggwe? Siwo yasamye n'ogwo ogumwa ggwe. Just eno gavumenti butaba serious. Gwe siwo oli mukomera ggwe. Era nze kwona manyiira manyiira, nja kuteekayo eruzira. Nze sisaaga, sizannyirwako. Era erinnya lyange lijje mu kamwako. Bwe mutakola pulogulaamu ku Soloti nga temutadde mu linnya lyange, tetambula. Mbu mombuulirira omwana ayagala abakazi abakadde, muli mu nnyoko. Bwe nebakanga ku nnyoko jjanga linga amazi. Nze toddangamu okummanyiira ggwe mukazi ggwe. Kale nze nja kukwata nkukube. Nze ndi mulalu, luli nakulumba ku Soloti nkukube. Ndoza tebagamba Pasita Bujingo yennyini ne audio nkyagina ne yeetonda. Okitegeera madamu? Nze obwavu bwo sinze yabukuleetera. Wano weebaka ku simple kenge, ensi eraba okutta akana kabandi okalwepinze, weebuza amagezi. Waliwo omuntu ayinza okukabira omwana atali wuwe? Ate ne bwe giba myaka 100, omwana ojja muzaayo gye bamuzaala. Ggwe byebyo ebisiraani ebiganya ofuna ssente. Nze tebanneebakako, nze ziraya yasamira muli. Just ne judicial system ya Uganda nayo kuba nnafu. Omuntu agamba omwana wuwe, mugende ku DNA enga watyayo, ku DNA enga watyayo. Gwe nze muba omanyiira ggwe. Gwe nakanguubi simanya fuulumazi sibafulu, nakugaana okunjogerako. Era gwe wanzija e Dubayi matulutulu. Nakugaa buli wojjayo omutwe nja kukwasa. Onkola ekiggwe mazzi, onkola ekiggwe. Abeera wali agayo amayirungi, otunda bigigi, fenna tutunda bigigi. Emirimu gye nina gwe wagimpa, wagamba siina gyenkola. Tewaswala mbwandage ID? Gwe masikini, nkulaga ID gavumenti yo. Nyoko yateeka ki mu lutalo? Osooka ombuuza ID. Ani ali omugenyi omukulu ku graduation yange? Si muganda president nzeyire? President si yamusindika? Nokitunuya n'amaaso ne gakuluma. Aba ministry tebaaliwo. A full commission represented the whole ministry. Nze Junior ozanyirako? Gwe mmanyi bulungi gwe amaanyi ge nnina. Nze bampita technocrat. Nagenda ewa General Sale Musale, naŋŋamba sigala ng'okola blogging wo. Ndagayo omukozi wa gavumenti ali ku Facebook. Show me one. Nze ba I remain. Kale n'olweyinzi tujja kummanyiira, ojja onkuba amabeere. Ah, nze manyira bakasuku. Nze ndi muliro njokya. Bye weerimbalimba ba president's advisor, hendo bigambe ennyoko. Ba advisor be batuliisa wano. So munzije omanyi ka pulogulaamu kaabwe akasolo tikagaana okutambula. Abantu ku makya twali tulaba Farida, kati tulaba bakasuku ku Spark TV. Mbu Kaseke, va ku mwana wange. Wali olowooza Kasuku alina obudde bwoggwe? Kasuku ali mu kuzimba nnyumba y'entebe. To your information, abantu tebalina budde. Nze Junior ndi mu kugula poloti zange, myaka 30 mpummula. Ekyemmotoka kyo nakimala, Subaru mpya. Ate ekisumuzo okiraba, si bye bino ebyammwe mbukekeetanya oluggi masanyalaze. Kati genda ondoopa ewa nnyoko nti technocrat Junior Mugisha avuga mpya, oba nnyoko yakola ku URA. Abantu abamu muyina ebizibu ebibamala, naye mumanyiira abantu, ate nga temulina kye muyina. Muli banakulunku pepepepe. Singa siyamu, singa olina wooli ggwe. Ewuunya n'ensi eno ng'abantu bagamba mbu bali bulungi. Era amu yeetaaga mudaali. Omusajja oyo amu nno naye baaba yeetaaga mudaali. Mukulu wange, nze mukulu wange amu yampa amaduuka, nsolooza. Famire yonna yatuwa. Tuli ba family member. Tayali n'olwekyo tosobola ate kuluma ngalo zikubeezaawo. Naawe genda akuwe. Bijja bigereke, twabirwanirira, tetwalonda bironde. Nyi mumanyiira. Ate ngaera bijja bigereke.